Uganda District. Oluvanyuma lw'okuyisa etteeka erikkiriza ababaka babadde ba independent okwegatta ku kibiina kyonna kye baagala. Olwaleero ekibiina ki NRM kirangiridde nga bwe kibawadde omukisa eri abo abaagala okukyegattako okwewandiisa olunaku lw'enkya basobole n'okuvuganya mu kamyufu k'ekibiina. Bagenda kuba nga baddembe olunaku lw'enkya okuba nga basobola okwewandiisa mu kibiina kya NRM, abali ready basobola okwewandiisa mu kibiina kya NRM. Bano baweereddwa olunaku lumu okwewandiisa ssaako n'okuggyayo ffoomu. Kibiina kijja kutunula kirabe engeri gye bavaayo nga bwe baba balina ebifo bye beetaaga okusobola okufuna forms ezeetaagisa wamu ne constituencies empya ezaali zitannaba kutondebwawo we twatandikira okugaba forms. Omuwanika w'ekibiina Rose Namayanja ategeezezza bannamawulire ku kitebe ky'NRM eky'Addondo nti abantu abasiba mu bukadde 10 be beewandiisizza era baakutimba enkyenkalala okuli amannya ga bannakibiina. Nga bwe tunaaba tumaliriza kye tugenda okukola enkya exercise y'enkya tusuubira nti bannayuganda tujja kubategeeza omuwendo omutuufu. Namayanja agamba nti okutandika n'olunaku lw'enkya baakukkiriza okuwandiisa abo abaafikira mu kwewandiisa okwakolebwa ekibiina. Okutereeza kyonna ekyetaagisa okutereeza oba okwongeramu tutaddewo empapula endala bbiri okwongeramu abantu abo abateewandiisa mu kiseera we twewandiisiza. Wabula ku nsonga z'ambabazi okusalawo okwesimbawo nga independent ate nga tanava mu kibiina kino bagamba nti bannamateeka bali mu kikolako. Tosobola kubeera independent ate n'osigala ng'olina ekibiina ky'olimu. Ye kennyini yakitugamba nga lunye nti abantu abajja ku bwannamunigina bali independent ekibiina kyonna tebalina kibiina kyebeekuusaako n'olwekyo baloya baffe beekenneenya ensonga eyo. Ye minisita w'ebyamateeka Kahindo Tafire agamba nti ekyambabazi okugenda maaso n'ebyakola ddembe lye ng'omuntu era bangi tekisaanidde kubatiisa. Yajja mu kibiina kwagala kwe avuddemu kwagala kwe oba agenze avudde mu kibiina ajja kukyatula agambe nti nze ngenze naye bw'aba nga akyali mu kibiina ateeka okugondera amateeka ag'ekibiina agafuka ekibiina fenna ge tugondera kubanga gana amateeka agassawo ngaakyali omuwandiisi omukulu ow'ekibiina. Tezi ensonga z'ababaka abakazibwako bakiwagi nazo zikyatunulwamu. Dini Lobo wa Sava, NTV, Akawungezi.